kuba twakola na kudata twakola ne gundi ne launch ku stick out iyo launch ya kati siwe yajira masanyaze ne gamu kubanga akute microphone nako ata ku mugundi ga kuboyo ne busigala ne bunyoka MC Katsi era takulimba kwanze nzo mukuba muwoje waka kasanti aunya hatu ofuna obuzimu bilwa David tuka abayo kadi echai wechi yakwata microphone ati nakwata ku mutayimbo ngali nya stage ngaga bagamba pa Buganda tuzeyo nibaga time ya MC Cuts kati nga neba radio namuga afa tuina MC wafa sokawo fishi nganange ntia ndaba mwa bazungu luzungu juka sasu mu luzungu ndaba mwa bazungu nenga omutima nina kiri nina basajja bange radio ndiweso ndi ku kido juka kutuba twajitandika ngati twagala sende twagala kumenya era twakituukiriza twalagako ku bantu abaaliwo eronchi yaffe yasooka eyo kati obusigala bwawo amasanyazo egamu kubira era n'abayita mu luzungu yo n'abayita nenga gamuyisaamu eggaali kati ronchi yaffe yasooka ne kamiliyoni yajja Jeff n'agamba kamiliyoni tayingira mu ki mu sheno juka Jeff yali manager wa kamiliyoni kati bana abaana ababiri ye yabaleeta n'abaleeta ne tupangisa ennyumba ennyana maawo myezi esatu okitegeera kyokka baalinga wali ne bapangisanga wali okitegeera kamiliyoni yali abakoledde gundi ku kkali naye kati we baava ne bajja wano wansi oba wali ogenzeeyoko ennyana maawo twasookera ku kibaati nga tulina lageeti ya kibaati bino ebibaati nga obwa ng'obwavu obuli ku ffe buluma naye nga tulina connection kyekyali ekisinga obukulu mu ki Goodlyfe n'etandika Lady and Wizo ne batandika Mowzey nga takyagala Lady and Wizo olwo alabye tugenda tulinnya nejja Goodlyfe Goodlyfe n'ebonyabonya Uganda ndoza twakuba emyaka nga mukaaga nga ffe tuli bayitimeeka wemba sirimbye n'omusobyo nga bayitimeeka nga tunyumirwa nebwe omanyi okunyumirwanga omanyi oli ku nnyanja onagamba nti wenna agenda ku nnyanja awo nja sinayo ebyennyanja kuledi nga twalina ekyuma ekiprinti nga Mowzey yaliwo buli ssaawa yali akola ki awandiika okitegeera kati twanyumirwa nnyo nnyo ate kiseera mu maaso we yagenda ofiira nga ate kikyuseemu ojja ku layini y'okuba nti ofuuse public bagoodlife we bakuleeta naawe okuvayo okumanya kigenzi oba ojja otya okuyingira mu Goodlyfe okuyingira mbutaala kale wenga gwe ensi okukumanya yakumanya omasajja oyininga Goodlyfe oba nanti kati olaba nina ngeri gyenyendo banyonyola nze nasooka Mowzey ofuuka sita kubanga olwedde nze nali nkwata akazindalo nga Goodlyfe tennaba nawo Mowzey nga alina akayimba ke Jennifer naye nga nkubira naŋŋamba Mowzey namutwalako nekatwe waffe naŋŋamba nze jjuka nalina sax pub nga nze MC nina park view wali waggulu nze MC okyegera nina white nairo nze MC zino zi votes zigenza okujja ng'oledde nze wendi akazindalo nakafatadda okyegera opposite nze ku Mowzey radio ninako ettaffaali ddene nnyo okukola ki omuleeta okyega kuba namuwanga buli we yajjanga naye bamufuwanga njokyayo nga obimanyi twesinkana ekusaawa ezo kubanga ye yalina okunsabanga fishi kola ki mpankole bwe togendangako wantu ne bagaana n'okuyingira okyegera nga basobola okujja awantu tebamumanyi naye nze ne njija ku mulya bamugaya abadde nati wa president wa federation yabadde alina oyingira ne mmotoka ye naye bannange ekyabadde waawe wafiika awo kati nze kyasimayi kale nze kyeŋŋamba Goodlyfe kyennyongerako kimu kuba nali sikolerangako kibiina kyonna naye omusajja kasita yagamba gwe MC wa Goodlyfe kimala wadde Jeff yali tanjagala nnyo naye omusajja yagamba kubanga kyekaali akatiba nga waagamba kino kyekyo obwababu nenyo aaa
tekwali nze tekwali kulipira olede nakirimu kuva ddanga bakindala no bagamba musayinga wansi mukiziganya mutya bikibyo wetaga bikibyo biri byali bigambo yasi ali akusema busimi bigambo era Jeff Taina daka papula kagamba mbu yasayinga lady and wizo byali bigambo ngatete ebyaffe bigwa kiro Goodlyfe yayagala bantu be owulya wamalo bagala ne bakola takulimba guli gwali mukwano gwali mukwano gwe boso wa gatimba na mauli mulaka musaininga kati boso ya kusaininga ko unayagaba jango kole a guli gwali mukwano era buli yabelanga mu Goodlyfe benyinzo kumenyera friend ngale tukolira wa musolida Okay, paperwork. Kati sawa zino Goodlyfe ye wizo kati sawa. Ate moza agenda okufa nga tulina kye tutonzewo Angel Music. Ate Angel Music wizo kyatamanya nti omusajja amusindikiranga obubaka abutegeere njagalo deyo uliza akayimba n'akeesa olowooza nti ayimbira mukazi yali ayimbira kyaliwe naliwo kubanga twava kukasanga wizo asaze mu kifaananyi ekyali ku Goodlyfe n'akisalamu bw'ati ekyo ekisojjukira Mowzey yakijja Japan yakijja Japan mbu akiretedde kamiliyoni bwajjamu yasha soja asha yamuleta samulayi ekisoba kijja shamulayi mu yajireto okubeerya boshido shamulayi nemubuuza kino kimyaka bangambye atunoonya bubi ne kati kemuleetedde eno eno giraba ng'ajinyiga bw'ati nebuuka kakantu nagambe eno nemugambo n'akiyingiza mu bbaala kubanga twesanga mu ki kibaayo kyalingayo mu mmotoka ye kubanga twasookako ne tutambula ne zibbaati zino nga zibbaati w'okuba omuntu obulungi zo baati ffe twasooka twaleeta kkumi n'ezi nga buli omu agirina mu mmotoka ye nga wegukula nti lutalo toyomba kirala twali banafu toyomba kirala bawunsa twalina giribo nga giribo aleetako abantu twali banafu nze kati ngezeemu nga twali banafu kubanga twanywanga spiriti buli lunaku buli lunaku kunywa nga teri atukubira tuga mujje muli emmere bannange bbiya aliwa nga tulina kodi drinking them kunywa kati ngo dem nanti munywa nemuba n'abakazi dem kebaka abakyala kodi oba ogimanyi gye tugenda okunywa yoliyo n'abaki ate life yonna etambu buli serebu yenna atambulira ku bintu bibiri ssente n'abakazi na famous kukubira nduulu era serebu yenna ali awo nga tebamukubira nduulu nova mu mmotoka yo netaka agamba nti gunfiki huyo oba gundi we wafefe omanya tolina kyolina ate onoonya mu bigambo birala tudde ku kigambo ekyo ye yali kyali waffe Ivan Ssemwanga yatuteeka mu ssente lunaku linasooka okukwata ku ddoola ebisatu oyo musajja wa ddala yaliyo waddala ssente zo zaali bicupuli era awummule mirembe era twalina okugendayo ku lumbe Ivan Lamogin ssente nyingi gwemanyi omusajja okujja gunaku n'abawo omutwalo omulambo ogwa ddoola nga temulinawe mukoze nga muyinza oyimba obwalo nakawuka manyani nga temugwezeza na mutwalo ne nabaga gugo tunyumirwe DJ yazalawa ola Ssemwanga yafira twali tuguddemu nga Jeff awo atutadde ng'ennaku etuluma nga n'embwa zibulwezo kati tugenda kulumbe soja ng'amba genda DJ akube kayimba kapeke twakubira omuki
omugenzi abantu batulabye nti we tuli tuzze twajja batono twalinga abantu baabanga banna andabe twajja batono nga si eri konvoy ey'amaanyi gy'omanyi ejjaye eggaali entuufu nga tutuukawo nga nange ngende wa DJ nga mugamba nze mwennyini kama kwogera ngende wa DJ muga DJ kuba akayimba kaffe ketwakubira Ivan kakudrive DJ oba yali anywedde biki nga Goodlyfe bebaani okulaba nti njagala omulimu gwange ne muga Lady and Wizzo Goodlyfe oli DJ n'agamba sibawuliranga nako ne muga akayimba tukalimu tusaakinga tukalinamu nakava wano sumbwanu agamba nze kikume gwatamanyi agambe nambe muwoli kati nenoonye ekigambo wengendo okugamba Mowzey Radio okumugamba nti oli DJ tatuwulirangako tatulabangako nga nakyo ekyo kiyinza okunkubya empi kati nengamba bamugambe ntya nenzija nemukuba soja jeno namuyita jeno twalivudde wano ko ye lwaki lwaki ate DJ azala yeffe nakunakuna nziza wa radio radio nga wali Wizzo ng'osobola okwogera Wizzo yawogeza nga tugende ku ekyo kyekiddako radio oba Wizzo nabeeranga ne kugudwa nga Wizzo nimala ne wiiki nga simulabye mpozi nga mulenga tulinayo show nga aliko stage Wizzo nga abeera mu geemu zeeyo waggulu Wizzo azanya geemu buli geemu empya munoonya agimanyi Wizzo azanya yekyali wange gwe nyinza n'okukaabira obuzibu kubanga ono teyabeeranga na mukazi ye Wizzo yabeeranga ne baddemu kati woza okubira bosso nga sooka ove ku demo gye nkuliiremu naye ono wabeera open nga waaye waka siri buki siri bulungi bantu alaganya nti kale enkya oba zijja ggwako nga waliwo manaja bali madamu su oba kodi gye namukuba DJ bye yangamba nange sisiwe nabitwaliwo omukulu nagamba nange nanyiiga kiringa lwalagamba TV waga kaka TV kambwa kokola teka kuwe kikubi nange wenzire w'omugagga mbwa oli DJ azalaye n'atukola ati yambuza laptop kikaki naye muga yo laptop njirabye netujja n'agamba giribo kulembera abalala mabega najja yabanga ayita DJ omukuba akaama DJ n'aleeta egundi yakuula mu bwecucucu n'agikwata bwati ng'atambula tugenda nayo kati tugenda uli aba badi laputopu wabi n'agibalekera nenyoka kyekyokyokyokyo muswimming pool wao tuyigira mboroka baatugoba nno ne patrol yatugobera ddala twababulirako awaawo waggulu awali twayikulumbe twatambulira mu mmoloka ya kyali waffe mu sirikale yalina nnuuwa twababulirako kubanga makinde tugimanye patrol yatugoba yatuuka ekiseera nga teyinza tusobola kubanga makinde twali tugenda ba netubuuza n'embuuza omukulu owaayi tukoze tutyananga abo ba DJ beetaaga kuwasoma omusajja yatubeererangawo nga omusajja kyayombera kituufu omusajja yatuwako ku ssente ezeegasa nga n'oluyimba ne tulumuyimbira ne vidiyo ne tugikola nga yaakabi kati DJ amanyira atya kiringa bwe bagamba nti gwe oli munnamawulire olina kubuuza okukolera ku gundi ki ate n'ayogera ne gundi gy'okolerako nga naye naga sigimanyi kati aba mu nsi eyo twamuwa levo ate ebyaffe byaggwanga kiro enkeera weba okiyingiza mu mateeka balooya baalingawo ate bwe mukyogera ku kyajje naakikoze kiwedde teri abuuza ate olina okibeerako bannaŋŋo onkubidde omuntu oluyi olabye amaanyi omukono gukyalimu amaanyi omukulu radio ng'agamba ye ate yali akudenyanga
Sela kunenyanga kaga. Neto sikudia bulungi vibe. Jela fokasinga nganyo stage na kuandika nyimba ze. Kati ngati waandike nyimba ze ayagala muulire mu mwenga ababi. Nabuza tuteruliwa. Ochege na ise cha tuuka, walo ise cha tuukao Neverland. Nga Neverland Goodlyfe Never Goodlyfe weri Neverland weri. Kati walo cha tuuka Angel Music. Nga nyimba za tachayagala ziuliza nyo batamuli kurusegere. Nga uliza nyo baliba buladibe. Nga ilasolo vugo kuveyo na jeno. We monsanze machindia ukuchivati na ankubira. Nga ninake nata dekarikatia. Nse echamu njaga za ndoza ndoza. Natambu za nganyo underground. Nesiri muntu nyo wa uptown. Ninyo underground. Ya we mfune desente za nge. Siri nyeri wa guru kololo era kololo ngenda ni batu nori kani ngamu wa sente ziri ye na nsubira mwena mutandiki de wanso kutoke okoye kale nga bochirozo oloza kafero yaita sola kunywa mwenge kwa beyi okay fishi kwa shinge banga radio kutanga hapa mm katijige na mwaka katijuwezo mkaga mkaga mwaka mkaga na yetu laba kumuru ndi mwono Nati ndo Nati kati olawe sawa zunwe Nuritu waina team Lady and Wizo Ngatu ina team Goodlyfe Aba singa bali bulaya Kati for beginning Kwa chila ngatumu juki ya no kuzika Walawe bugu medali wo Kati Sawa zuno abantu abamu kati Bagenda bachoka baine vyo kula Uchitegera Kati timu zili za sondanga ne sente nga nezitekamu. Oshigira ne kiba kya kabi. Kati nolo lwaddako era kyali kya kabi. Nenze nkikakasa kino twazemu okwekubira amasimu. Kigenda kuba massive. Ogenda kiraba. Twazemu okukolagana fenna fenna. Pambuza nnyo bya wizo nganzo omuntu. Wizo, ye ngo muntu nga ye wizo, ali bibye nga ye. Ali mu Goodlyfe. Neka tisiza mute kako chigangu, waya firi wako chaliwe. Ebintu byakola byonna simunenya kubanga na fabamu wabikola. Nituva wakati kwetereza kwetereza. Wizo ya najasti kutereza nti na nama yanti mkuru wange ya genda. Kwa mtu wange ya genda katika netereza ngo muntu. Na yoke deko ne Franka, ne Same, ne Chaga, ne Same, Franka, ne Chaga, ne Gun, Muganda wa radio, eh? Banga mechintuwa chiri besti, bana mje tubeleo, ila satifasti chilo, nginda vayo, ila bantuwa bakunze, na tubala mbala bakuchitimba wevayo, tumujukile generali, nzengenda muku unga paka nangiru endiva monsipu yu. Buri good wetu kangeni no genda angayo. Ya? Bola balafe chari wengu, obogo mkwano gubala gao, miyao katijo vitsela kile kisela kile kisela kile kisela kile kisela kile kisela. Chiringa mkazu wako cha omweto ndire nyo, ngolaba tada, ogendo usala. Ya. Kwa ngoli ya vao, uchitege, ya vao, mkwano gubanji, chobo manya, nti wizo ne radio ndoza okiraba nti weyavaawo okitegeera ngola bandi amaanyi gakka twawulirako fe mukulaba okwaffe twalabanga nga radio yasinga okubeera omuganda obanga gwe tulowooza nti yali sotale Era manyinyo music bagamba wizo yalinge yali engine nga iwa batabakinze radio era kibakira ani yawandikanga awochogo kinyonyola mu oli yali best kati mbulira ayo we bali bayombye mu go akubana nera kati oluimba go we yali atancho kuimba yeka na ajita muwiche mu lwali balubu tukide Uganda nango manyi ebintu ati oli yagamba walo yamugamba fe familia fe twakuleta fe fuga industry ya Uganda
Mowzey nazinga omuti ogw'enjaga n'akwata akalevu n'agalala no n'akyali mu present continuous. N'agamba kwe tulina waka tukuta pen katika nkulage pen. N'agayimba ye lumu nange nyimba ye lumu. N'akubaneera. Wigo wigo. Tuliwa. Kati gwe londawo ani yali omuwandiisi. Ani. Naye oli mpo beginning yali boss. Era yatulage ku. Anga tuduka lwaki ya omuyimbi oyo yali ngeddi yali wa manyi lwaki bamujukidde nyo bamujukira nyo nga. Kati abantu baagala mirambo. Wero kimanyi. Tola andi oli awo gwefa olayo tujja tukuziika bangi ate tujanja waza. Ledu muwandiisi. Aina n'oluyimba lwe yali awandikidde Irene namu yali awandikidde. Awo nyine. Aye. Bayimbi kibomanyi oba nyimba kibomanyi yawandi. Waluwe ya wa Juliana yali aluandikide guni na amu kubira neemva awo Aileen yajja na amu sanga kamazo muandiki Aileen amu viru kumacha tuturuma tuli awo tusuba na wandikoruba katamalu wandika mugama my sister ulimba luwe dejangu uliwe yajja yatukira kuogera kuchia kunywa Mowzey radio. Osa wazino kumachuo kute Nairo. Mowzey ya yomba. Ya guba Irene mumbuti. Uwa. Ya muko. Katinarika akubira Juliana. Koro imba. Kwa ngori ya mugamba antena moru zungu no Uganda. Oshitegira. Ya yomba kuogira kuogezi kuchia kunya. Nagamono mziku mkatika manyimti chine chokunya. Echuandisa no imba runa. Katolio olugezi gezirwe. Yatukira ko ngatana uliza na kintu chebakoze eki chebamukoledde ne 18 red band twali awuna gamba naga red band kuzukuse ko red band najiteekayo ensi yadukira yawandika kusinza red band ni amanyi ge gali naye yadukira ku speed 18 navao nagamba sizane gundi nani ne chaga na mugamba ne muso okuba yo kuraba onezo sokugira siza na gamba anza mugiteke yo njigire ne bogira ne chagawo ne fuluma Aleese my baby I miss you ne just travel twali mu vibe wao siza na aliyo kajiteka yo chobola oluyimbo lo siza agamba sing chaga ya mugamba nyaenda kutu nyaenda kudumira budumizi gwe katugwe kuba goli teacher nanti chaga ye teacher kati chaga yali ayagala kulaga mbu bana abaana kati abo mwana nayiwako omuti gw'enjaga n'amugaga kati ngenda kudumirira mu luyimba sinchaga na yamukuba nga gwakatandika gwe gunyuma awo siza yeyawandika ne Collance Mowzey agirimu just vibe zakwatiranga awo ne tukola kine bakola ebintu byawe ate oloku kuba spice ha saaliwo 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 olo sa njogera mazima nzo manyimba bulira ebintu ebitufu nali ddala ku source nganti kubulira nti kino kyaliwo kino saaliwo ola ne kusula ebintu bya Jeff yankubira bukubizi nanga olinayo ka counter wakagira ngokanyika nikaja kaso biwa te yakasuka olwa biteka ko terabireta awe wani ewa doctor kuchibati nenga bwe yankubira ngamba njagala akakonyiga ne kayuwanga omusenyu kati ate nga ze kibuye babuloka mbalina mu bwangu naye nali simanyi kyagenda kuteekako naye nalabira awo nga bintu bye baleese bya mukulu ennaku eby'omu nyumba eby'omu kisenge si bya munju kuba baalinako kisenge ati disk abantu ne batukitsa ne batibako ye abatabako ngabagamba nyimba omukuru kirasi zayimba esawo emogoro ekintu kyakatabe ekyo kimanyi nange nawulira ko ad disk nkaze ko ad disk kubanga omukuru ono mukufa twalina ko okubuza abuzibwa kwa wiki namba kumbe omukuru yafadda omukuru yali yafadda naawe nze nasobola kukesikiri nke ennaku ttaano
nenga tibakukiriza bakulingiza bulingizo nuka wasoja nga ngubaga olaga nugamba gwabale nzendi tano wa mwanjo nzenta bula nakawala ji wotukanywa na akomawo era nalaba gashumba naite yatuka Bobby Wine ye yakoma ngati bamutuka ko opposite omuntu ogwage no mutu sensambi bamuleta kesa basoka bamuleta kwa nsambia nsambia ne mugoba ne bamukirize bamuvuga ngandi ku boda paka ku case ntuka ku case chaga cha nyamba chaga yali atuse ntuka mugachaga story chisoja bichi bichi nanga mwana binsobedde mwana omukuru ne bamwambu awe nakoma nga bamujja muchi mwambi ule nsawo omukuru yali yayita mudda kati yao ebintu byao we byabulira ebisinga waka wawe yabulira okitegedde oshegera awaka we yabulira era ongambe byakatabo ebyachi senga omukuru oyagamba konti fish na disk gendo jije wali obitekewa era naalize nenjino na kubanga wali ne kisumuze kya waguru nali nchirira okay bobuli yakuzimwa nyimbo omukuru palace za baza ayinde sawe bobuli yanga ziri mu line ze zimune zo omukuru engereje waberanga nayo sigenda kugamba kintu kyonna ngenda kugamba ekintu kimu Palasa ayimba echo chagwa bensingo omugenzo okera ku machanga sinwedde nasitamidde oshitegera kubanga ovanga kunywa ngo onyumirwa oyase ntabiyo tudadde mu okunywa mwa makera ngane munywane munyumirwa good life ya Regular. Twalinga bakozi. Ngamba mu studio. Mu studio Mowzey yasulanga mu studio yenga asula akozi. Asula kwa lunewe twadanga yo 10. Bwakiro. Eranze simanyi cho vola nange nyimba zange zifulumya kiro. Kubanga obudde bwe kyo bwe yobusingo eki. Obukulu muba mukakanye ate yo jogendere mnoza mulimu abanyo. Ekiro so okubanga oyina ebintu bingi byolowoza. Kumachate nobikererako. Ngechibonjo wadde nyode no chikererako abayimbi baba wandike nyimba baba ne bintu biwe inspiring era music oho abaga abantu biwe inspiring bintu ki music for radio yase ne inspiring abya radio the music we yakola ngo singa omo kwa no wenta na bamba gamba je kuchiwa yalinga yingi no chenala Mowzey radio yamenye ku mutima waliwe yamumenye omutima yali omukazi gwe yali asinga okwagala kati music wa Mowzey yali mu love ate nokwecha Awagamba kuvuma ngakutandikirawo ora ngakutandikira wagamba tuandike tuvuma bonde nyambula we nali omwafuno badalanze kuge message yatuka ezo za antalo waliwe bijja byogerwa ambo akasera Mowzey radio weyafira yali amaze banga bene nyo bali depressed musically because ko nebira byetamanyi waliwo depression yali nga ayitamu nze mumje mutamanya just nze chemanyi echa mukabyako uzunga asaze mu kifananyi waya yagala nyo wizo olori yasala mu kifananyi bwati yakaba nyo chokola yafulumya na kesa nemu abantu abasinga mwali muulira kirala nenga fa abakimanyi ndobanyo oluyimba olukola ki werugenda era oluyimba olwo nga mazofa wauli yako remix jebadam ojoji nonyereze munakesa wa remix wizo najiddamu awe era ningamba chaga ne chaga olumba lonolo manyi omanche yali aliko oshitegera yakaba nalaba ku mazigage kya mulumanyo wa yali amwagala nnyo nga lady ayagala nnyo wizo nokusinga omukazi okay. Mukufa oba mukungu bagira omugenzi AK-47 ya Mowzey radio atuka ne wizo naye abamulabako baba ali bafumikirize nnyo abalaba ku Mowzey radio fana naye yali etandise okubeera embi ennyo naddala mu mbeera y'olususu nga bwemutumira bwoti yera ali ekiriza kubanga twalinawo nga sitanga tumanyi kukyamu inawo banga ati Mowzey yali anywa nnyo ng'ataalya kitono ate okimanya ekyo ate ng'anywa spirits omwenge ogw'amajjukira emisana ntunywa kirabu oba nayiro bwemugenda mu bbaala okubalaba nti muli bakabe erina okujja ng'eyakeeti
ato mwenge ogwo the red rebels nanyebe era nafe twamugamba ko naye muganda afu ogenda naye ngo inengeri jo ino chimuisa tsile tasikwe kyo nyanyo ato so akibogamba bo ngai soja amanyi matono ojegera ti amanyi matono era yafa awote chigere cho awo kusola ainanga awote chigere ngashirimu akamonde ke chachuta nemukakalia dedio na agamba njagala kulia muinzo okwetomera alla ononye chitufu cha yagala nagabe njale nnuma enjale nnuma nga muinzo okwetomera umuno onye cho kulia chakola chi cha yagala oshe tumaliliza okoze interview nyingi kumugenzi wewe njagala at least mtunga bibili yo manyi nayo na tobyogera ko ku radio atusiwe atobina waliyo byogere ko byakale byo spent yo wandi ko one waliyo no kale kino kya kyama twagenda ke mbalala ne wabawo omukazi omugagga na ina sent yasoka n'abafuwe bizike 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 nga nyingi omukazi n'antuma n'angamba njagala kubeera kuno oyo yekka ku hoteli yekka kati nze omukazi yangamba business kati Mowzey ne mugamba lwo business ye Dubai naye omukazi ayagala kwogera kino kyogera ngako kyadda kazi agamba bizinesi mujja mukuba akamera soja olabo omukazi oli adak fuwe bizike zike alina ka business Dubai nangamba ye naye atugambe tugenda ku hoteli bweti kugonda naye ndi awo nga ndi kulumu nankonkona munana nangamba tugende ku business gye twakoze gye wangambyeko naye nkubira omukyala nemuga owaye omukulu ndi naye tujjawo nti mujje hoteri yali yiye yatujja ne batwaniriza ne bandika wansi ne muddakika bbiri omuntu gwe nagenza naye yavaayo ye ayumba ompitira yakuba weekigamba weekine soloza ndi nfokasingapina kati ompitidde gundi madafaka tebakulimbanga opozire omukazi yayaga kweggala Mowzey naye ng'amuyitidde muki mu bizinesi era Mowzey yeekyanga nnyo mu mmotoka kyanyamba nali sitambulidde muyiye yeekyanga nnyo senga namanya nti kyali bizinesi eyo saali kimugambye naye nange nali mmanyi ndese bizinesi yawa kumba omukazi ayagala ayagala mweggala byava yayomba kyemanyi nyingi tosobola nazibala nyingi tosobola gamba albums nyingi abantu bana akuselebrate nga radio abantu mwena buli yali awagira music wa Mowzey radio ba DJ bannamawulire mwe bali nnyo byetukoledde okubanga bwe mutaliiwo bannamawulire naffe tetusobola kubaawo era mbasaba sati fast tubeeyo ne rumu nga tumusabira mulabe generali mbasaba mwenna abantu nsooka okwebaza bannamawulire ba DJs n'abantu ba fans ba Fred and Wizo Goodlyfe Angel Music Neverland mwenna mwebale kubaawo ebbanga lino lyonna nga mukyajjukira soja generali wange Mowzey radio ate boss wange sate fast ekiro tubeereyo tujanjawaze tojjanga tonywedde olinonywa enkeera nga lumu tumusabire mbaagala nnyo mbaagalira ddala sigadde nze MC Fish omusanyusa okubewa soja Mowzey radio studio weri studio time ayagala okuyimba studio time weri ate bannamawulire mbawadde offer muleteyo muyimbi womu mukubira audio mubanabale mugula amasannyalaze mitwalo 10